Eswala y'omufu y'emu ku byalaalikibwa eby'okumaliragana. Ensalibwa yaayo kwe kubeera nga omufu ateekebwa mu maaso ga Imaamu. Mu mutwe gw'omufu guli ku sayidi eya ddyo ey'ekibula ate ng'ebigere bye biri ku sayidi eya kkono ey'ekibula. Imaamu ayimirira ku sayidi y'omutwe singa omufu abeera musajja, ate ayimirira wakati w'omufu singa omufu abeera mukyala. Aleeta takbiira nnya era nga oluvannyuma lwa takbiira esooka asoma Al-Fatiha, ate oluvannyuma takbiira eyookubiri asalira Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama nga bwe kiri mu tashahudi yeswala. Oluvannyuma lwa takbiira eyookusatu asabira omufu era ekisinga obulungi kwe kubeera nga amusabira n'edduwa ezo ezajja mu hadithi. Oluvannyuma aleeta takbiira eyookuna n'ayimiriramu katono, oluvannyuma n'aleeta salaamu emu ku sayidi eya ddyo. Bw'aleeta salaamu eyookubiri ku mukono gwa kkono tekirina ttabu kuba kyajja mu hadithi. Ate olubuto singa luvaamu naye nga lubadde luwezezza emyezi ena lusaalirwa. Olwa hadithi ya Nabi sallallahu alaihi wasallam egamba nti olubuto lusaalirwa singa luba luwezezza emyezi ena. Era kikkirizibwa okubeera nga tusaalira omufu nga taliiwo singa abeera tasaaliddwa nga Nabi sallallahu alaihi wasallam bwe yakikola ku Najashi. Singa jamaa esinga obunene kyekisinga obulungi gyekoma okubeera nga esinga obunene. Nabi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti teriiyo omufu yenna asaalibwa abantu abasiraamu nga bawera ekikumi okuggyako nga bamuwolereza Allah n'abeera nga akkiriza. Era tekikkirizibwa kubeera nga tusaalira abatali basiraamu olw'ekigambo kya Allah kigamba nti temusaalira abo abatali basiraamu era temuyimirira kaburi zaabwe kubanga bo bawakanya Allah subhanahu wataala era ne bafa nga bonoonefu.